Gwe na akedde ku machango oyogera ng'osanga otambula, ddamu nange ebigambo bino. Gamba nti ayi Mukama nkwebaza, kubanga olunaku olwaleero ndulabye, sibaliramu abo abali mu ggwanika, sibaliramu abo abamenyesa amagulu, sirimu abo be basibye akaba, Mukama nkyali mulamu, sinza asaanidde era sinza atuukiridde, wabula ekisa kyo kye kikyankuumye. Nkwebaza gwe akyampadde ekirabo ekisinga obulabo, ekirabo eky'obulamu. Mukama Kitange Taata, nkusaba onsaasire era onsonyiwe byonna ebibadde binsobyeko Mukama. Wonna we mbadde neemulugunyizza nkusaba onsaasire. Wonna we mbadde neeruŋŋamizza. Wonna we mbadde neerwanira entalo nkusaba onsaasire Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Mukama nkusaba olwane na buli kimu kyonna ekibadde kirwana naawe. Nkusaba onkingiriza amaanyi gonna ag'ekizikiza agabadde mu bulamu bwange. Na buli luggi lwonna omulabe lw'abadde akozesa okulumba emirimu gyange, okulumba famire yange, okulumba abaana bange, okulumba bazadde bange, okulumba mukyala wange, okulumba omwami wange, nkusaba olujolo kabaka abakabaka luggalwewo olunaku olwaleero. Na buli kuteesa kwonna okubi omulabe kw'abadde anteesereza Mukama, ku mirimu gye nkolera, mu makubo gye ntambulira, mu bakama bange Mukama, tookuteesa kw'omulabe sitaani kubeera obusirusiru gyendi. Omusumba omulungi nkusaba omukulembere, nkusaba omulisize, gula amaaso gange ag'omwoyo, ondaga ebyo byonna omulabe sitaani by'ateekateeka okunkola. Mukama Kitange Taata, obintaase era obumpiseemu. Nkusaba Kitange Taata omwoyo w'amagezi, okumanya n'okutegeera. Nkusaba obukuumi, nkusaba obugabirizi. Buli kye nkwatako Mukama nsaba kirabe omukisa. Nzigulirawo enzigi ezibadde ziremye abangi. Nkozese ebyo ebiremye famire yange Mukama. Nkusaba obinkozese era mbisabye kabaka wa bakabaka. Nkulembera nga w'ogamba mu kitabo kya Isaya 5 nti ndibakulembera ne mbatuusa ku bugagga obukusike, ntuusa ku obwo obugagga obukusike bw'oyogerako obulemye abangi. Era nkusaba ompa omukisa mu nsi eno ey'abalamu Mukama, ndaba omukisa buli kimu kyonna kye nkola. Ekisinga byonna nkusaba ompa omwoyo w'amagezi okumanya n'okutegeera. Buli ky'ompadde kyonna ntegeere ntya bwe nnina okukikozesa mu butayonoona, mu butakuvaako Mukama. Nkusaba obukuumi ku buli kimu kyonna ekyange, kubanga Mukama w'otakuuma kibuga abakuuma bakuumira bwerere. Weebale Katonda omwesigwa kubanga tonvuddeemu. Weebale Katonda wange kubanga tompaddeeyo. Era nzikiriza buli kye nsabye kyonna nkiweereddwa. Nga bw'oŋŋamba mu kitabo kya Matthew 7:7 nti musabe muliweebwa, munoonye muliraba, mukonkone muliggulibwawo. Oyenna nsaba aweebwa, oyenna nnoonya ndaba, n'oyenna akonkona aggulibwawo. Nzikiriza nziguliddwawo, nzikiriza mpeereddwa, ekitiibwa kyo kinaalabisibwa, ndikuweera obujulizi mawanga nti yegwe Katonda akola ebyekisa, yegwe Katonda ajjukira abeerabirwa, yegwe Katonda asaasira abatasaasirikika, yegwe Katonda blessing abatablessingibwa, yegwe Katonda ayuza ekikoligo, yegwe Katonda asesa abalina ennaku ku mitima. Weebale Katonda wange kubanga okikoze. Weebale omusumba wange, nkusabye nga mpita mu Kristo Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Gamenti amina. Mwena abali mu kuzimba ng'oyagala okuwagirako, nkusaba otuwagireko ku Dev Adwea. Tuyina ebyokuzimbisibwa eby'enjawulo, tukuba langi, tutambula yonna gy'oba otuyise, ne tujja okukubira ennyumba yo langi. Mukama Katonda akumpeera omukisa ogw'enjawulo. Be blessed.